akatambi kentaddeyo wano ng'omukyala addidde omwana omuto ng'amuliisa bbi. Era n'amuyimirira waggulu n'atandika okumupamira. Geno bw'alembeeka obubi bwe mu kikopo. Wamaze n'akwata akaveera n'abukwata n'atandika okubuliisa omwana ng'amupakira mu kamwa. Akatambi kentaddeyo. Nja kwebaza Katonda atule butonda nti poliisi esitukiddemu n'ekwata omukyala oyo. Ku mawulire ge tufunyera ne katambi kendabyeko, omukyala ono abuuziddwa ekigendererwa ekibadde emabega w'akatambi kano. Omukyala agambye talina nsonga wadde talina buzibu na mwana oyo. Era omwana amwagala nnyo. Ne nnyina w'omwana oyo tebayombangako wadde omukyala ng'ali mu kwewaako obujulizi. Ne bamubuuza wali olabyeko oba gwe okuze kutuuka wano oli okiwuliddeko nti abaana bwe bati babaliisa bbi gwe wali okirabyewa ng'agamba takirabangako. Ne bamubuuza kigendererwa ki ekibadde emabega w'ekyo ekikolwa okutuuka okuliisa omwana bbi bw'atyo. Omwana n'okako omwana ali ebbi ng'omwana ng'okwata n'akatambi kubanga n'essimu yabadde ajeeteze. Akaba munnange munsonyiwe nange siyina buzibu naye munnange siyina buzibu na mwana oyo nga ye excuse gyawa. Kimu ku bintu bye tubagambako. Ffe tetuli wano kugezaako ku attacking anyone, but tugezaako ku seeking justice eri oyo atasobola kweyogerera. Poliisi bwe bujulizi bwe twetaaga bwe butyo obulabibwako. Si buno nti oli yeebase ku mwana, tewali bujulizi. Yaawo banaddako okudawutinga. Kasita otandika okuwulira nga public bujulizi bw'oleeta abantu, public etandise okubukubangamu ebituli. Olumanya bumanyanga nti waliwo ekitagatta. Gwe buli lw'owuliranga ng'obujulizi bw'oleese eriyo abatandise okubukubamu ebituli. Taata yankozesa emyaka ebiri okutandika emyaka ebiri emabega. Bamutute ku poliisi ate simanya bikoze bitya oluvannyuma lw'ennaku mmeka oluvannyuma lw'omwezi ate kati ekigoye lwe kivaayo simanya enkumbi. Ate kali ye yalinyadde kugamba kasitolaba. Kakati buno obujulizi bwe muko bwe twetaaga nammwe abayingirizibwa abali mu mbeera eyitamubwe nti waliwo obujulizi bw'oleeta nga bwo tebuliiko doubt nga bw'obuleeta everyone will accept. Agambe yes. Kati omukyalo ono tujja kwebaza abakuumaddemba bakutte leka abonerezebwe kubanga buli kikolwa kyonna ekivaayo tukkirize nti buli muntu asobya abaami basobya n'abasajja basobya. Newankubadde ng'eriyo era abakyala abalungi kyokka ate waliyo era n'abasajja abalungi. Oba ntegerekese bulungi? So, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tetujja kkoowa kwongera kubanga tutambuza enjiri ey'amazima n'obwenkanya eri abo abageetaaga. Weewaawo. Naalongo kitone nkulabula guno omusango guno gwe wayingiramu. Naalongo kitone wayingira mu musango guno gweyagala kubiisana na full figure. Naalongo kitone otambulatambula wekakati emmotoka yo ejjukira gwe emmotoka yo wagiramba n'okugiramba eriko erinnya lyo. Naalongo kitone ebintu byajja tibigende empola munnange. Bigende empola ng'onoonya bwenkanya bwa Nisha. Nisha ayina kitaawe. Nisha ayina kitaawe. Maama w'oyo mulamu. Nisha ayina baganda be bannyina ne baani. Gwe naalongo kitone omusango gw'olabye obulabi obukulu gw'otomedde obutomezi wano ku intaneeti ng'onoonya bwenkanya bwa mwana. Bwoba onoonya bwenkanya bwa mwana, noonya n'obwenkanya bw'omusajja kuba n'omusajja ayina maama we. Nga bw'oli ku maama wa Nisha, genda ne ku maama wa Aji naye omubeereko. Ne maama wa Aji naye afuna obwenkanya. N'ebi n'ebintu, nze sigenda kubaako sayiri kubanga ssaawa zonna waliwo omuntu agenda okuswala. Aba ttiimu Aji muyinza okuswala, aba ttiimu Aji temuyinza okuswala kati nze ndi wakati. Nze siina sayidi kati tulina bwe nekigenda okuggwera. Bino ebintu byatabuse byavudde twandibadde tukoma. Kuhajati zura kwe siva. Kuhajati kwenfiira. Oba results zivaayo zitya. Oba zitya. That's a strong smart woman who'll do anything for her kids. As in anything. Kati mba ntya ku muntu wati. Mother of the year. Woman of the year. Mama we gwanga. Hajati zura atuzadde abaana abala fenna abalinamu ku magezi. Ye atuzadde ye maama waffe kati nga muvaako nti. Ku hajati zura kwe siva ye buli kimu. Kwe siva? Hajati ye buli kimu. Mukulu wano olabike ng'otuuka ku mazima.
oina boyitirako okufuna amazima ago. Akati boyitiddeko awo, tebali sanyuka era tebali kyagala. Kubanga mu bo, babadde baagala kusigaza bukyayi na bulimba munda mu bo. Akati bwe twogezaako okubayitirako, oba olaga obunafu bwabwe, newankubadde guli gutyo. Ate era oyo anaafuba ennyo okulabika ng'alemera ku mazima. Ekyamazima ensi erimusasula birungi, era ensi erimusasula bulungi. Oyo yekka alirema n'asigalirawo mu bulimba ne mu bukyayi. Alisigalawo mu kweweebuula n'okwagala okukakkanya abalwana okufuna amazima. Wallahi taliganyulwa mu bintu by'akola era talifuna kintu kyonna. Wabula alisigala kukolimira abo abagezezzaako okufuna amazima era n'okubaagaliza ebirungi, nabo balisigala bafuna ebirungi kubanga bali bababikoleredde nga ne Katonda akiraba. Munzikirize nneebaze Katonda oyo atuula e butonda. Oluvannyuma lw'emboozi gye mbaddemu, emboozi gye tulimu, nze ate mwendi mu kufunira ebirungi, oboolyawo abantu abalungi abalaba ebinvaamu. Omwana mwe mujjidde omubaka Muhammad Nsereko azudde ebirungi munda mu nze ebindimu. Nagamba obulako kati kintu eki. Singa ogattako amateeka ojja kuba mulungi. Towemula, tovuma, owe ensonga yo, abagitegeera ne bagitegeera. Nkwetegereza ebbanga. Naye nze sitera nnyo kugamba muntu nti kati nkufudde mukwano gwange. Bw'olaba nkyatudde omanya nti kati oli mukwano gwange. Ekyamazima ofuuse mukwano gwange. Era ky'oyagala ky'oba ongamba. Na bwe gutyo, mu bwangu ng'obw'ekitalo, mugambidde nti neetaaga kuddayo kusoma ate nga kkoosi gye njagala ya bbeeyi nga y'amateeka. Sobole okulwanirira abo abatalina ddoboozi. Sobole okwogera ku nsonga ezimu nga siinaako limiti. Kubanga olibaddeko mawulire akakati nga tekuli limiti. Kale na bwe gutyo tanninze batanganyiza na kwetooloola nnyo. Omubaka ono ampadde fulu basali. Fulu basali. Mu nsi yonna gye mpulira njagala okusomeramu amateeka. Muwulirize gwe oyinza okitwala ng'ebyokusaga. Naye wuliriza. Ampadde fulu basali. Mu nsi yonna gye nali ndowoozezzaako okutuukako kasita mpulira nti oboolyawo ekirooto kyange kiyinza okutuukirira. Fulu basali mu mateeka. Kale n'otasanyukiramu nange. Newankubadde n'abalaba era abajjonkezi bwe bali. Naye abaffe gwe anjagaliza ebirungi era n'alaba amazima agandimu bano obulungi obundimu. N'otasanyukirawamu nange. Kale nno neebaza omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko olw'okulwana okutabaka n'okulayika nga nfuna oba nga njaanye okutuuka ku kirooto kyange. Ekiremye abalala abadde bampaga nga baagala yogera ku bino bye baagala. Kale nno mwana tukuluno lwemmedde ku mazima ne ntambulira ku nsonga ezimu ne sitandinga ng'omusajja. Bino bye bibala ebiri mu kuvaamu. Bambi taata nsaba Katonda akumpere ky'osinga okwagala. Akumpere ky'osinga okwagala n'abakuliraanye. Nkyali ku mazima era ge nkyatambulirako. Abanyigirizibwa nabo okufunako ddoboozi. Newankubadde nga mwabo nkugezaako okuggyayo eddoboozi lyabwe ate tulina bye tukosa naye kigenda tujja ku mulamwa. Again, kongs to me okubanga kirooto kyange kituukiridde. Blessings.